Yes, mbalamusizo omulundi ogwokubiri ankomyewo ne program endala so kambalinde mujje muwere tutandike program eyokubiri eri esooke badde ya security alerts ndoza kituse bulungi buli omujali nti buli muntu oba oli serviceman oba oli ki olina okweberera mu kasita obanga olina ekirowoozo ekyokuba nti oyagala gavumenti ekyuke kiteeke mu mutima gwo kibeere na gwe wennyini baana kyo mu mutima time bweneba etuuse okikole naye kati saawa zino don't put too much feeling in this struggle ng'oli under government ng'oli under service don't there because they are watching you era bakutambulirako bakulaba so kati nga bwe mbalinda mu tebyayawudde mu mawanga kajibe na myaka bakulu batobo n'abali bubi kyokka nga tewali nayamba abandi badde nga bayamba bantabudde maama bafubye kwekusa mbuto zibali bubuto ebisibu by'abantu tebibagasa wulira omulanga gw'emiti emito ekitaliko najjo nensi yabukwatako bubambi kino ekiroto sibalimba kijjudde mpisa ya buli kikanyabo tunaddawa emiranga mu ggwanga kikoola abange tuli mu matika ndaba bamu nga bakaaba bakuba ebiwoobe buli omuntu omukokuzwe tuli emiranga mu ggwanga kikoola abange tuli mu matika ndaba bamu nga bakaaba bakuba ebiwoobe buli omuntu omukokuzwe obwavu bufuse kirwadde ababulina bambi bubakubya miranga buluma omuntu neyekyawa buzibu bwesomba natasobola nakubutaasa olwawakasebo newakuwunyira okulya nga tewali nga n'abato tebasomye n'embeera y'obulwadde kuyisa bubi kuba amalwaliro sebunyabo gafuuka g'abaloodi laba omunaku gwasanyalala ensi nemufundira amagezi negamwesiba soka waliyo bali abakumpanya obuyambi bambi nsaba mufe kubannamwe tuli emiranga mu ggwanga kikoola abange tuli mu matika ndaba bamu nga bakaaba bakuba ebiwoobe buli omu n'omugugu gwe tuli emiranga mu ggwanga kikoola abange tuli mu matika ndaba bamu nga bakaaba bakuba ebiwoobe buli omu n'omugugu gwe tusabe mukama tukwatirireko ng'eno naffe bwe tweddukirira ayina yamba atayina tube kimu byansi byakulekewa mukama tuli baluganda oyamba atayina ofunana mpeera bamukye batamanya emirulu gibali bubi tusooke n'abali obubi malwaliro abanakuba nti nyowayo oyina mu kampala enguudo zisuza ntoko mabuje n'abakadde abataliko naddukirira sabanyabo tukwatire wamu gino emiranga tugifuule lugero emiranga mu ggwanga kikoola abange tuli mu matika ndaba bamu nga bakaaba bakuba ebiwoobe buli omu n'omugugu gwe tuli emiranga mu ggwanga kikoola abange tuli mu matika ndaba bamu nga bakaaba bakuba ebiwoobe buli omu n'omugugu gwe mbalamusiza omulundi ogwokubiri mujebala nnyo mujebalire ddala kansubire muli bulungi mukulikeeyo mu kale ka vidiyo akasosa akabadde ak'ebyokwerinda eri baganda baffe bonna bannayuganda nti mwebereremu bw'omanyi nti gavumenti ya Museveni tojagala ogikooye ng'okyali mu service ng'osasulibwa NRM oba gavumenti ya Museveni please keep it in your heart don't air it out because the moment you show it out that you are tired of Museveni's government please you are not going to stay there you are going to die you are going to be executed so please, if you feel you are tired of M7's government, you are tired of the system, keep it as a secret, let it be until 2021. Thereafter, we shall change the government, you will be okay, you will be safe and guided. But right now, don't air it out that you are tired of M7's government because you are going to be eliminated and assassinated. Here we go. Njagala ogenda maaso kubategeeza nti waliwo propaganda atambuzibwa state. Naye nga kino kikolebwa state
neighbor pastors abali mu Kampala mu Uganda. There is a system which is taking place right now in Uganda that the government is using all the born-again churches to spread or to tarnish Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu's image among their followers. They do say to their followers that Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu, he believes in witches. That's why he had gained popularity among Ugandans. Or they call him Illuminati. But if you look into details, who is saying what? The problem is, it's not all about Illuminati. It's all about change. People are yearning for change in Uganda. It has been almost 32 years. No freedom of choice, no freedom of speech. Nothing is in Uganda right now. So if someone comes out and stand by the truth and you start blackmailing using your proxies, blackmailing someone who having a God's favor, and you call it Illuminati, or you call it that he is a witch, please. We know who is a witch in Uganda. You know we all know where you practice or your witches. And even in the State House, you have a shrine in the State House, a modern shrine in the State House, which last time when I was doing my videos, I elaborated about it. And the person who witnessed about those activities of witches in the State House, he was eliminated and killed. I have the evidence here. But before I reach there, I need to tell the people that please don't follow any propaganda which is taking place among the born-again churches and pastors, which they are spreading towards their followers, that they shouldn't follow Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. He is Illuminati. He is a witchcraft follower. No, that is wrong. It is totally wrong. It is blackmailing. Bobi Wine is favored by God, and Bobi Wine is loved more than the current government. So, mwebale nnyo, mwebalirira kati njala genda maaso. Kiri ku likodi nti abantu abasinga okulima bannabe empindi ku mugongo bebabeera n'ebizibu bino. Mu Uganda essaawa zino amachacha agasinga obungi bapasita baago batambuza enjiri egamba nti abawagizi b'amachacha ago tebalina kuwagira Kyagulanyi Ssentamu wadde omugoberera mbukanywa musaayi omulogo yensonga lwaki abantu bamwagala nnyo kati essaawa zino. Era waliwo ne system gye bataddewo nti kati abantu balina okusiiba ku lwa Uganda okwewala Kyagulanyi Ssentamu nti mukinti mulogo nti musezi agoberera amajini oba amaanyi agamuleetedde okuba nti abantu bamwagala. Kamba buli ekintu kimu. Bw'obanga oli pasita ng'oli mu Uganda ogamba nti oyagala nnyo okwagala kwa Katonda, ngeri okimanyi nti Katonda afevalinga abantu. Okwagala tebakugula. Nobody can buy love. Nobody can buy favor. Favor comes from God. So kati sawa zino Kyagulanyi baliko okwagala kwako abantu kitegeeza Katonda yamwagala. Kati mmwe ate abawooza nti Bobi Wine is a witchcraft or witchcraft follower. Mmwe ate ba witchcraft followers kubanga you force people to follow you. You force people to sacrifice each and everything they have in their hands to give them back to you. Naye Kyagulanyi tana kyatwala okujjako okwongerako obwongezi ku bantu. Mwe kati mugambye abantu mu church zammwe batandika okusibira basibire eggwanga mbonga beewala Kyagulanyi okuba nti kanywa musaayi. Please, kino ekintu kisasulirwa State House n'ekipandingibwa President Museveni okuba nti bakyogera. If God decide, nobody can stop. If God decided that Bobi Wine is going to be the next president of Uganda, even if you kill all Ugandans, at least a dead body which will remain on ground will vote Kyagulanyi Ssentamu, and he will be the next president of Uganda, believe or not. Ngenze maaso. President Museveni gwe kennyini bw'alinga ojja ogenda mu nsiko myaka gy'ekinaana wayita mu buwonvu n'obugga n'otambula amayanja n'otambula ensozi n'ogenda mu misambwa n'ogenda mu mayembe n'ogenda mu biteega n'ogenda mu binna bangi byonna n'obigendamu n'osaddaaka ente n'osaddaaka embuzi n'osaddaaka n'abantu okufuna amaanyi g'obadde otambulirako emyaka 33 n'okuba nti wasibatuka otaalwa kuva mu 8 paka mu 86. Ebintu bino wabikola nga weetaaga amaanyi ag'enjawulo essaawa zino. Ne kati amaanyi ge wafuna jjukira nti amaanyi ago nga sigago galina expiry date. Amaanyi ago galina expiry date. Right now those forces are out of your hands, President Museveni. I remind you
those powers are out of your hands. They are returning back where they're supposed to be. I'm telling you. Agamanyi gaddayo jegali no kubeera. Either that's when tulabuli kintu kigenda kikuchankala nako kideyo gikikola kije kino okubeera. So President Museveni bwalajja mu kinana mu kulwana mu Uganda wasanga ebitundu ebyenjawulo birina ebyobuwangwa n'ennono ko bitambulira ne weyazika amaanyi ago ne bagakuwano gakozesa. Kati currently saawa zino gwe kennyini ogamba nti Bobi Wine akozesa ki? Bobi Wine akozesa amaanyi ag'enjawulo ag'obuloga g'okukola buli kimu naye kati saawa zino mwogera bingi mukyusa abantu naye please bino ebintu tubimanyi ate bitebibino kutambula nga bibina okubeera. Ekisookera ddala kati President Museveni bwali ogenda okulwana olutalo mu 86 wamanya joyina okujja amaanyi agagenda okuyisa mu lutalo luno. Bwamanya nti ogenda kufuna amaanyi ag'enjawulo okuyisa mu lutalo luno n'obaako abantu bewasinkana nga ne kabaka wa Buganda naye yennyini mwali kabaka wa Buganda takubirangako simu kujja kumula Abongereza. Gwe kennyini eyagamba nti oyagala okufuna Abaganda okufuna amaanyi gaabo n'obuwagizi bwabwe basobole okuyambako mu lutalo, which nti kyatuukirira bulungi ne kikola. Wakikola otya? Abantu ab'enjawulo mu Uganda mu kusooka bali bakurejectinze. Bwe bakurejectinga ne bagamba no, President Museveni tuli muna Uganda. That's right. Naye no forcing yourself on Ugandans. Later ne bakuacceptinga ng'omaze okukola ebintu ebikyamu. Bwamala okuacceptinga n'okozesa chance y'okuba nti abantu bali batamiddwa government ezaaliko n'otwala chance eyo, which is not bad. Bwamala otwala chance eyo abakulu abaaliwo mu biseera ebyo ne bagamba no, okuwangula olutalo luno nagenda kulaba Mulangira Mutebi, Ronald Mutebi yali alindidde engoma yaki ya Buganda. Gwe kennyini n'osituka ng'otwaliddwa abantu amu abaali abataka mu Buganda ne bakutwala mpaka Bungereza n'osinkana Ssaabasajja Muwenda Mutebi w'okubiri n'omwogera n'omukonvinsinga ne mwogera by'oyogera ebisinga obungi na Katonda bituukiriza. Ssaabasajja Magulu Nnyondo n'ayimuka bulungi nnyo n'ava e Bungereza gye yali agenze gye yali akulidde ebiseera ebyo n'asituka n'ajjayo n'agana n'abataka n'ababuulira ekituufu ekyo tulina okujjako Kawenkene Obote ne muganda we Lutwa abaali bamamidde mu kiseera ekyo Bannayuganda. Bwe mumala okukiriziganya ebintu byammwe kumbe gwe walina mission zo zoyisaawo. Olw'okuba nti Ssaabasajja yali muntu ng'abalala yali alumira eggwanga lye n'ajja n'atuuza abantu mu bitundu ebyenjawulo byonna ebya Buganda n'abakkiriza okugoberera. Bwe bamala okukkiriza okugoberera era Ssaabasajja y'omu n'alagira abantu be oba basajja be ab'ebyobuwangwa n'ennono bakwasaganya okuwa ku maanyi ag'enjawulo aga Buganda. Era amaanyi ago baagakuwa n'amala wabba mabbe n'ogatwala n'ogeesibako. Naye with the time right now amaanyi galina okudda gye gali gakola ki gye galina okubeera. Ono omuntu akuvuganya kati musajja Muganda aliko empewo za Buganda, aliko emizimu gy'abajjajjaabe. So buli kimu ky'oyagala okumanya ojja kimanya nga buli kimu kimaze okudda kigenda okukola kije kirina okuva. Kati anvuddewo Bolumba Kyagulanyi n'ogamba nti Kyagulanyi musamize ayina emizimu ayina ebyokoola bye bimwagazisa abantu. That is wrong. Kubanga nawe the same time bwali oyagala obuyambi wagamba nti olina okukozesa amajiini, olina okukozesa ebitego, olina okukozesa amayembe, still n'obikozesa ne bikuyamba n'owangula. Still okyabikozesa katula kuba nti weebuzaabuza. Mu State House mulimu special room nga yiyo okuliramu ebyawongo n'otekamu ebintu byo. Olina n'omusawo gw'otambula naye ku nnyonyi. Musawo Muganda lwakuba tayambala mbogo, ayambala maji, ayambala masuuti bulungi nnyo ne mutambula buli nsi yonna era tosobola kgenda ng'oyo taliiko. I can bet. Tosobola kgenda wantu wonna ng'oyo musawo Muganda taliiko. Era ku convoy yasookako, believe or not. Omusawo nakoledde ebbanga ddene nnyo. Wepongo olina abakongozi baabamu kubanga olina abakongozi abamu. Abakongozi abamu abadde bakubuulya ebintu bya Buganda bino. Abadde omwami Kakoza Mutale kubanga Kakoza Mutale byaddala yayina empewo ezize ng'omuntu. N'abantu abalala tutajja kumenya manya njja kutegeeza Kakoza Mutale kubanga y'abantu bamumanyi bulungi nti yaliko emisambwa gy'abadde gimutambulirako. Olina n'omukozesa ng'abakongozi bo n'abantu abalala besijja kumenya manya. Naye kati gwe kennyini okimanyi bulungi mu State House mulimu essabo era ng'okolera ebyobuwanga bwo oba byawongo byo. Kati bw'oba oyagala okufuna reference y'ekintu kino kuba oyinza okuwakana n'omuntu wano. Nakolako program ne mbabulira nti abantu President Museveni baasaanyizaawo nga babadde influential mu system eno babadde bangi. Naye mu system eno mwe mwajjira n'omwami gwe bayita Mulindwa oba Jonan Mulindwa
Jonani Mulindo yali musajja mukwasi wa mizimu ejiyimiridde ne gitambula kye tuyita cameraman mu luzungu akuba ebifaananyi n'akola ne video oyo gwe bayita Jonani Mulindo omusajja oyo wamutta mu 23 oluvannyuma lw'omwami okudiscoveringa nti yagwa mu lumu ey'enjawulo mu State House ng'ekolebwamu ebintu eby'enjawulo byali tamanyi nti ne mu State House bisobola okubeeramu. So omwami oyo yakubibwa amasasi nattibwa. Bw'akubibwa amasasi nattibwa, omwami ono Jonani Mulindwa was a cameraman with the Presidential Press Unit. In 2016, he was an eyewitness some dirty dealings that Museveni was conducting in the State House. Museveni has a separate room in the State House, which was only he opens, where he keeps a status of himself surrounded by the bones, clues, and witchcraft items. One day, Mrs. Janet Museveni opened the room, show the screws and bones, almost had fainted. No muchala yenyini yata mind okozesa ebintu bino. Omuchala ono bw'amala obbiraba naye yeewuunya. Naye omwami Mulindwa yaliwo oyo kamera munnamawulire. Era mu 23 teyawona mwamutta. Kati bwe bamutta ng'ovaayo gamba nti Bobi Wine Luminati akozesa amayembe akozesa ebiteega. Gwe kati bino byewakozesa ng'ojja bye baakuwa mu lutalo lwa kinaana ebyakusurvive sinza okutuuka kati. Goloza, who is fooling who, if I'm to ask? Who is fooling who? It's you fooling Ugandans. That you were born again, nenga ate obirivinga mayembe, obirivinga mubitega n'emisambwa. Okitegera? Omwami ono Mulindwa teri atamanya, yali musajja w'amannyo omukubi w'ebifaananyi ebitambula n'ebiyimiridde. Okitegera gwe kitaka cameraman yafa bwaba gyali oli angambe nti Mulindwa gyali nenga Mulindwa mwamutta mu 23. Okitegedde? Kati gwe ddawo gamenti Bobi Wine aliko simanye emisambwa n'ebiteega mbwa akola ki? Alina favor okuva mu bintu bino, which is wrong. Kati gwe ensobi gye wakola abantu bonna bwe wakozesa mu 86 wabeegobako n'oleeta bano abantu abafu abatalina wadde akawe waakafu wadde akawe waakalema, the likes of Mama Fina. Kati let me tell you, bwe mwakola mission ey'okugyawo Ben Gulu eyali omusawo mutuufu mu Buganda yasookawo yakulira basawo bakinnansi, wamusindikira Mama Fina mu mission y'efulawo sigalo amala mu assassinating afe. Bw'amala okufa ne mukozesa Mama Fina. Mama Fina taliko wadde empewo ennyimpi wadde ennema. Okitegeera? Yensonga lwaki omuntu aliko empewo entuufu tebasobola kukola penge bye Mama Fina. Ekyo never tekisoboka. Lwaki libakubisa akagaali nga kajjudde kaliko akagaali ne kabuto n'omenyeka amagulu. Tosobola kutuuka eyo. Ng'omuntu aliko empewo oligino bw'oba ogenda ofuna obuzibu zikutegeeza nti kino kigenda kubeerawo era tosobola kgenda. Naye awudde yagwe gw'ogamba nti musawo oba akuŋŋaanya abasawo Abaganda ne batuuka omuwambula ne bamukozesa ebintu by'ekisiru ku live video ng'aliko empewo. Teri mpewo ekkiriza musamize waayo bamukongozi waayo kutuukako buzibu nga tebamwala atinze. Lwaki lyalwala? Lwaki lyalwala? Kamala okulaba guest wange obazze kuba nadde twatukoze program naye. Hello. Okay, oyise ku video oba tuyite ku WhatsApp? Tuyite ku video, tuyite ku WhatsApp. No, kati isindika hai isindika invite chugambo invite ku Facebook one live then inkuitwa Jesem. No ku Facebook ye Choto genda ku Choto chilaikinge then you no ogenda ku Facebook no searching ekigambo echoto bw'okiraba kiri mu red page then okilaikinge ojja kufuna notification dono jo live mpani kile kigambo invite nkuyite. Okay. Yes, kati nkulinze mukama wange. So mbadde nkyagenda mu maaso. Ekitufu kiri nti abantu kati saazi no bokozesa bakulyamu ddolu kuba tebalina kibalina. Mama Fina gw'ogamba nti musawo Muganda akulya basawo Abaganda talina wadde empewo ennema. Omuntu aliko empewo nga gw'okulira abasawo bekinnansi baade tebasobola kukola bintu ebyo. Lwaki libadde bakulwa empewo zaade zisobola okukulwaza oba okukumenya okugulu n'otagenda mu bintu bye bakoze ebyo. Ekyo nkirinako obujulizi, nkirinako obwino. Teri mpewo
esobola kukkiriza mukongozi waayo kumukolako byambyo nekyo tekisoboka. That is wrong. Then noleta mama kulannama kati yeba yalinga owokubiri omagwe system ya divide and rule. Noleta mama kulannama eyali mu emirundi gyonna mbukati yakulira abasawo bagana mafino mazomo officer kulannama taliko wadde jembe erimpi wadde jembe lisobola okufumula empewo meters 2 kwa abantu bonna bakozesa kati okozesa abantu bali fake abantu bonna bali original bonna mwaba eliminating amwabajjawo bino ebintu tubimanyi bigenda maaso ne muloza fete tumanyi okitegera bino ebintu tumanyi bulungi nnyo ntumubikola ne mwebuzaabuza ne ngambikola. So please bobo yagala okuddamu ku deploying abantu abatuufu mu Uganda okukola ebintu byo, you should look for those people abalina information entuufu ku bintu by'obuwangwa. Naye ggwe n'abantu bo bana abafu bemuleta okufera abantu mbu basawo baganda ekyo kikyamo temukiddangamu. Okitegeera gongambo ta mafina mukole byekisiru nga aliko empewo ani agane mukongozi omukola ebintu ebyo nga aliko empewo origino tekisoboka. Tekisoboka oyo taliko wadde empewo ennema era n'emirimu gyakola gyonna afera bufezi bantu. Ekyo bw'okisibirako sente zo kirese sente zo nja zirya. Teri mukongozi wa mpewo oba wa lubaale oba wa mizimu kubasobola kukola bakoze mama fina. Tekisoboka. Tekisoboka. Either bakulwaza bakumenya amagulu lwakiri enkuba etonya waali n'atasobola kufuluma n'emmotoka efiira waawo okuwonya ebizibu ebyo. Negwe n'ogamba mbusimanyi ndi musawo muganda waawo golinako wadde empewo. Tekisoboka. Mubuzaabuza abantu wano simama mafina kadde noleta mama noleta kulannama is a fair, she's a failure. Taina kyamanyina ku mpewo empewo za fezo na mwazi disorganizinga mwazi sula zimwazi twala dana mwaswala dona ndamuteka bintu bya kisiru yensongola laki mulabuli kimu kiri volongoto enkuba tekyatonya not because climate change ebyo buwanga byonna neno nensozi mwambitema emiti buli kimu akisula buli kimu mwakimalawo gotwana tipenge muyaye singa mafina yabadde musamize nga mukongozi mu penge yatasobola kunaka ku mama fina wadde munyo esomwe wadde gira sineji nemu gobe ekyo kiwakana gwejangu wano kiwande gwajangu wano wakana ngo wali wakana teri gobayita omukongozi omumanyi gwe gobayita omukongozi tebamuzanyirako yabakongojje empewo ne lubaale era yayogererwako empewo kati gongamba otya mama fino omufere atunda sere mbu alinako empewo ezamukiriza agende wapenge emizimba gizanyirako. Kati the same applies to you. Amaanyi g'abantu baaga kuwoga kozese mu lutalo oyite mu lutalo nomala n'ogazanyira buli kimu n'okikola nga bw'okyagala nemuteekamu ebintu byammwe. Kati yessawa gakuvuddeko amaanyi gaziwadde Kyagulanyi Ssentamu yatambulirwako buli mukisa gwonna yensonga ne bwagende watalina gwakubira simu nti nzija abantu ne beesombola nga abagule gwogula abantu ne bagaana n'okujja. Kati kibayita amaanyi kibayita empewo. Kati gwereeta bano bafalabo bono bakuŋŋaanye abaliko obuzimu obumpi obufu obugumba mbu mama fina mukongozi w'empewo za Uganda ezaawa omanyi kye bayita lubaale gwe muzanyira ku bantu yabatasobola nakulaba ku ppenge lwakiri enkuba etonya ne sude naggwawo nga tagenze mulaba era otaddamu balimba mbu atunda mumbwa simanya atunda luzalu simanya agawe mikisa never byonna byakiyaayi. Gwoba olyawo ng'oli mwana muto buuza omuntu amanyi ebyobuwangwa akubula ekibayita empewo n'omukongozi waazo tebamuzannyirako. Lwakiri akubye emmotoka n'omenyeko amagulu n'osigala ng'oli mulamu ate n'omala n'owona n'osigala n'owona naye ng'oli mulamu tosobodde kgenda kukolako byambyono. Kati mudde ono mwekubye emizimu kati ffe tukumanyi bulungi nnyo kuba kati already waliwo information gye tulina nti mmwe ng'abeNRM olw'okuba mulina source of income muleka bannayuganda ne basafaringa bonna we babeera. They suffer because for you have money whereby nti kati ba MP bonna abasinga obungi aba NRM bw'aba agenda kuzaala azaalira Bulaaya tebakyazaalira Kiruddu tebakyazaalira Mulabu. Buli yalonda togikwatako buli yalonda nagikwatako munna mugenda kusafaringa kyekimu. Kati currently right now mwana Judith babiri yagenze Canada kuzaala naye yalonda togikwatako wati yazaalidde Kiruddu n'afa naye ng'abantu abala bafa.
gwe kenyini olina bank hospital bank mu State House underground muba kujjanjabira gwe ng'omuntu bakkanika kiro emisana nodda no presenting ensi naye ng'ekiro basula bakkanika osula mu galaji nga mmotoka ankadde gwe President Museveni waggwako dda n'olwokuba nti olina bank hospital erimba kafulu 8 aba specialist okuva mu nsi yonna abasasulibwa sente zitamanyiddwa mu muwendo gwa nsimbi yensonga lwaki okyali waliwo bank hospital olimu aba specialist 7 worldwide abasasulwa sente okujjanjaba njagala omuntu ajja wano agende President Museveni bali mu muddeko bagenze Israeli mujjanjaba simanyi agenze wanno kyeyakola yafuna aba specialist bonna buli ndwadde n'abateeka mu banka ye bajjanjaba ye na mukazi we bana abaana bakikosa kya support n'abatonda bajjanjabirako eweero naye nga alina bank hospital underground of the State House gye bamujjanjabira ne the rest of Uganda they are suffering bafa naye mmwe muli awo olwokuba mulina sente mu kyenva mukola ebintu ebitategeerekeka ebyo okitegeera kati bye bintu byemutuzanyira kumuzanyira ku bannayuganda guest wange mulinze ne simulaba oba ali ludda bannaye kubanga njagala atuwa information entufuje mbadde nida all along tulabe biki ebikola ki nendowooza oba kimulemye okujja ku gundi kanziremu mukubirano ku WhatsApp ndabe tugende maaso kuba no program yabadde ye nga njagala atuwa information entuufu kuba tukulimba mukama wangu ogifunye ogifunye Facebook page eyo anti sindika ekigambo invite nkuyite ssebo kati nkuteko empandiko kwenyini ku Facebook no genda ku live video live video togirabye genda wenga wandika ekigambo invite nkuinviting okay ssebo kanzigule platform yokuteesa kubanga guest wange andoza atuuse njagala wandika ekigambo invite muyite mugenda kuwulira ebintu ebigendo batiisa wememento nova wano onodde enkeera nga kino kiwedde okitegeera wememento nogweva wano onodde enkeera naye nga kino kyenjala obbagamba temuddamu omusawo yenna omuganda ali mu Buganda ng'afuga mu mafiina addamu mbagamba nti ayina empe oba ayina lubaale ako kafu tekiriiyo talina wadde kaseegu olubaala wemula tamulina talina wadde lubaala omulema tamulina talina akuwadde omuzimu gwa ddungu wadde ogukola ki tagulina mpozi nga yafunye kaseegu eyaliza eziikibwa edda najja n'amulinyako n'amutwale wa pengepenge naye if not that ako kafu oyo si musawo muganda nekulanama bonna baffere abasawo abaganda oligino gye bali babatuulira so Mr. Moses nkulinze sindika ekigambo invite then nkuyite ssebo abaliwo musoke mulindeko na guest yabaddaze is it Isma Musoke njagala Moses situ simanyi nickname kijja akozesa Isma Musoke ndo sigwe njagala Moses Mr. Moses Kisitu gwe njagala yekka Mr. Moses Kisitu please come on write the word invite. You are most welcome madam Mr. Nsubuga Umar. Mr. Moses Kisitu, I'm waiting for you. Write the word invite nkuyite. Gwe ninze abantu bakulinze wano. Simula bannange doza kanjira ndinda nkuba akayimba wano nga bamuyita. Nkulusoze kulamusiza nnyo. Ninze Mr. Moses Kisitu. Emiranga mu ggwanga ginkola. Isma Musoke. Simanyi oba yono, let me first find out oba yeye. Emiranga mu ggwanga ginkola. Okay. Nkulamusiza ssebo. Bampita Sabata Kazinja. Essebo. Brigadier. Essebo. Ex wa maje ga Uganda. Essebo. Sebo nange nsanyusa okuwuliza. Amina nange nsanyusa okulaba ko. Kubanga mbadde nyina gye mbaddeko gye ngenza okkakalabya ssebo. Tewali buzibu mukama wange. Essebo.
abayuliza bagadde osooka obeeyanjulire obabuulire kikyodde nzigende ku televu ku programu yatulese mukama wange. Okay, amanya gange Ibrahim Kisitu aka Brigadier Sabata Kazinja. Oli namba mmeka majega UPDF? Nzono kuba sergeant Wanji? Nti oli namba mmeka majega UPDF? Mu majega National Resistance Army nali namba 1271. 1271. Essebo kati omwami muwulidde majega NRA nga gagalega nafuuka UPDF enamba agibabulidde gye yali. So mukama wange bannayuganda beetaaga kumanya nti ebituufu biri ki ku lutalo lw'omukinana paka mu 86. Baagala kumanya nti President Museveni yekka yagenda mu lutalo lw'86 oba mwalimu ebibinja ebyenjawulo ebyayita buli kitundu ne bisobola okuwamba eggwanga, era ani yasooka okuwamba Kampala, era bannaffe abo musayi abaana ba Nakalaama baasigalira ludda mu lutalo luno. Olutalo lwa 86 olutalo lw'ekiyekera lunalo n'okutwalira awamu en general. Ebintu ebivamu byonna bya bulimba era twenyolwa nnyo ne tunyiiga nnyo ne tusanyalala emitima n'emyoyo okuva ekitabo effirimu eyazanyibwa muwala wa Museveni. Ebintu byonna ebiva mu firimu eyo byonna byali bya bulimba n'ebintu ebisibuka mu gavumenti naddala ebimu ku kyo nga kye basookera ku kyenjo okusooka babuusa bannayuganda. Ekigambo ekisookera ddala okugamba nti General Fred Rwigema yasooka okuba essasi erisooka oba bonna bwali bulimba. Not Rwigema, Tumwine, sorry, Munasonyo Mukatono. Tumwine okumukuba essasi bwali butiitizibwe. Waliwo ambush eyagwibwamu naye nga bamugamba olw'okuba wasiwasi omungi ateeka omutwe ku ttaka bwe babakuba mwino oba bakuba ambush mwino gwa cover musooke mulaba adduyi gy'ava. Naye olw'obutamatira bwe n'okumamanta okumamalaga masaga essasi kyeriyava limukuba ne limugyamu eriiso naye tekwali nti yasooka okuba essasi erisooka. Obwo bonna bwali bulimba. Ekirala bannanga abalala basobola okunjulira nze nali Charles Sodia nagenda okuyingira mu banzijja ku Makerere College School nalina emyaka 13. Oluvannyuma lwa kitange okumala okuttibwa abasajja b'Obote n'okuba nti baali batutuntuza awaka kyatujjawo ne tubeera nga tetukyabeera awaka ne tubeera bwe era nze nali mu Bukojja ku Bukojja gye bansanga ebulemeezi okunjoola manya okusikirizibwa okuyingira mu Buyeekera nasangibwa bulemeezi Sempa. 1983 oluvannyuma lw'okuziika kitange. Abasajja bano balina obukodyo bungi era batuvulungula ne batukijjanya buli gwe baalabangako akantu akagendera buli gwe baalabanga n'amagezi amangi nga tosobola kuwona kyekye bannaffe bangi nnyo baafiira mu nsiko ne baggwawo. Entale ezisinga obungi zaakomandingibwa nga zibatugamba zino nti Salimu Sale yali komanda kyamuweesa ne 5-star general. Yes, Salimu Sale yali mulwanyi yali komanda naye Salimu Sale oseekeko Fred Rwigema bonna baali balwanyi ng'abalala abalwanyi abalala bonna nga bwe bakusindika nti genda okube wano ne mugenda oseekeko Kyaligonza Matayo. Nze abantu be nasisinkana mu nsiko okulabako n'amaaso gange era olwaleero abantu batugamba nti President Museveni wa waggulu nnyo. Abo bokka abasajja bano beeyita nti ba waggulu nnyo naye basajja baali banaku nnyo. Nze okugenda okulaba mu nsiko Salimu Sale bwe yali afaanana Fred Rwigema ne mukama waffe yennyini General Yoweri Museveni omulabako n'essaati ya nylon gye yasiibangamu ng'awunya n'enkwawa munasobola okiyisa ku lugundi n'alyoka adda bwe bagenda ne bagamba Kyagulanyi Ssentamu nti yaaye yakola atya tasobola kufuga ggwanga. Abo abasajja singa baabalabako bwe baali bafaanana muve ku kati bwe mubasanze nga bamaze okukwata ssente. Baali bubi nnyo baali banaku nga tebalina wadde ne Simooni. Bayambibwa nnyo abantu baffe okutuwa emmere era abantu abamu abaagendanga okujjangayo emmere okugitwala okugiwa abayeekera abamu olw'okuba baalinga bamanyiddwa abantu abangi kyasalibwawo okuba eliminatinga olw'okuba be baali bajja okwogera nti bamanyiddwa. Abasajja ba President Museveni oteekeko ne Kayinda otafiire.
otekeko ne omugenzi Kazini Esebo bali bantu batyamu nnyo nga bw'owulira era sibe olutalo abantu abalwana olutalo bonna bafu abasinga obungi baafa abagendanga okutomera zi front bonna bangi baafa era tebajjukirwa nakati tebajjukirwa nga n'okutuuka essaawa ya leero. Ekintu ekirala kye boogerako ky'omugenzi Dr. Andrew Kayiira amagye ga Dr. Andrew Kayiira okwegatta ku NRA si kyekisoose wano mu 86 kyaliwo okusookera ddala mu kkubo olubiri mu 1982 amagye agatawanyika gonna Emmengo okkuba olubiri nga okuva erungujja ng'ebyokulwanyisa ebyali biragiddwa okusangibwa mu lubiri tebyasangibwayo abaatawanyika bonna basibira mu Nkoola abalala ne basibira mu bonna buli yaliko akakwate k'obuyeekera ateesobola n'atasobola kudda waabwe yonna yasibira mu kibinja ekyali ekya Museveni. Nga mpisa mu bimpimpi kubanga tujja kumalawo ejja kujja nga mbayitiramu buli kaseera kubanga kizibu nnyo okubatandikira akawonvu n'akagako n'okamalayo olwaleero naye okuyita mu bimpimpi Museveni bannayuganda balina balabye nnyo era abantu abasinga obungi bannayuganda bonna abasinga obungi nga bw'obalaba abo abasemberedde Museveni abo bonna abakola ne Museveni abo bonna nti bamanyi nti Museveni akolagana nabo nnyo abagala nnyo bonna bafu era bwe bagenda okufa kinoomu enfa ate abasinga obungi bagenda kufa enfa y'omugenzi Kirumira n'enfa y'omugenzi Alex Gundi Felix omukulu IGP wa poliisi. Enzita ya National Resistance Army yetu wetu ya eliminating abantu kubajjawo buli gwe balaba nti abasinga amagezi buli gwe balaba nti olina amagezi mangi buli gwe balaba nti olina akakwate kangi bajja kutumalawo era batutandikira mu nsiko okulabika nga tetulina kye tubaako twogera buli omu babeera bakusibye omumwa obutabaako kyoyogera okujjako nga bo boogedde balina obubadi bungi nnyo bazannya obubadi bungi nnyo okuviira ddala mu 1983 84 85 be baagala okwesaayo ku front line omuntu atali waabwe tebakusobola kukkiriza kulabika mu front line era n'ebifaananyi jagala okugeza ng'ebifaananyi ebyali mu lutalo lw'ekiyeekera 86 byonna ebyali bikwatibwa byatwalibwa ne bisonjolebwamu ne bajjamu abo bonna abandibadde bali ku front line ab'amawulire be baakwatanga okuva mu nsi z'e Bulaaya ebifaananyi byonna Pulezidenti Yoweri Museveni yabisaba ne firimu zaali zikwatiddwa zonna nti bagende babidisplayinga mu Uganda ne ku TV ne kubawa babikwata ne babisonjolamu byonna ne bajjamu ebifaananyi eby'omugaso eby'abantu abataali abantu ne bajjamu bokka mwe baali bo naye nga bingi nnyo ebyakwatibwa entale zaalwanibwanga ku Katonga ogende e Bulemeezi esempa mu Nkoola olwo lwonna abaana abafiirwa abasajja bano bonna gye bali mu Nkoola abasalimusale gy'abeera ekapeeka buli wamu wonna we bawulira baasibye enkanda effamire yaabwe yonna baagitta era baakakasa nti baba eliminatinze tewali n'omu asigaddewo omulimu gwe balina okusuusa kukyusa ttaka mu land office kwedizaawo nti waabwe naye tebagulangawo bantu bala kutwaza ekikuba. Ekirala Pulezidenti Museveni yandibadde awannye ekitiibwa omugenzi Dr. Andrew Kayiira kubanga Andrew Kayiira ye master planner w'okukwata Kampala. Awo abantu baagala bannyonnyole. Kampala nga tannabakwatibwa Pulezidenti Museveni yasooka n'atuula mu kifo ekikuusiifu nga bayita Katosi ku mwalo. Dr. Andrew Kayiira, Salimu Sale, Pecos Kuteesa, Kayindo Tafiire, Kano Swanga Sirwanga n'abalala bangi besijja kumenya besisobola kumanya kumalayo omugenzi Dragonya baatula mu kafubo akamala olunaku lulamba n'ekiro era baasula mu kifo kimu bonna mu Kuteesa engeri Kampala gyakwatibwamu era oluvannyuma lwa Tito Okello Lutwa okuwamba Obote Museveni yasinkana Kayiira ne bateesaganya n'amugamba nti ffe olw'okuba nti kiri risiki nnyo tetujja kusobola ku magye gaffe kubanga era Museveni mu butuufu teyalina magye gayinza kuyisindika kulwanyisa Obote mu Kampala yalagira Kayiira akwate abasirikale be bonna be yali alina
ayongere n'okukola recruitment era Kayiira n'amugamba mugende musookeyo mu Kampala mukwate muyingire n'abasirikale mwefuule nti mwewaddeyo then musooke mwetoloola Kampala yenna mumale okwetoloola ensi mumanye nti buli kanyomero konna akali kumpi n'enkambi bubasemberemu nekikkaanyizibwako bwe kyamala okukaanyizibwako n'alagira era Kayiira omugenzi Andrew yalina enkambi nga 3-4 naye enkambi esinga obukambwe ennyo bagiyitanga Pansa Battalion eyabeeranga Kabalagala Busambye yali mu kibuga wakati awo ne mu kibuga Kololo wabaali mu Bwesi oseeko n'enkambi endala eyali ku luguudo lw'Ejjinja Mukono ebayita Enakoosi Enamumira nga bagiyita Red Eagle era enkambi eyo yalimu omusajja omu eyali asindikiddwa eyali omu ku bateesa abaali Museveni be yali abaatuula ku meeting eyo omu ku baduumizi ba Dr. Andrew aba Kayiira bamuyitanga Major General Benjamin Kasuku era bamuttira Mukono Namumira oluvannyuma lw'abamu ku bakamanda ba Kayiira okuzuula nti yali abaliddemu olukwe ayina confidential gundi za UFA yali amaze ozigabira Museveni confidential files zonna yali azikutte aziwaddeyo era bamukwatako ezimu nazo ne basalawo okumutta era bamuttira mu luguudo okulw'e Mukono naye nga kyali kiragiddwa Museveni yatuula ne Kayiira ne bateesa nti musuuze mutya era ekyali NRA egenda okutuuka mu Kampala nga temulimu wadde omusirikale w'Omboti ensisinkano eyasooka yali ya NRA abasirikale baayo omwalimu Salimu Sale n'abasigadde okusisinkana n'aba Kayiira ensinkana yali yakusinkana mu Nile Hotel eyo kati kye bakozesa yali nga si eyo gundi conference ya gundi bwe batuuka ku Nile Mansion abaali balaganye okutuula mu lukiiko Kayiira teyalinnyayo yasituma tuma balala naki naye teyagenda naye buli muduumizi we yenna gwe yasindika bamuttirawo we wattira ne Major General Nkwanga era Major General Nkwanga battamutte aba kibinja kya Major General Nkwanga kya 7th Battalion eya National Resistance Army mu Nile Mansion bali bamaze ogikwata nga babaggyemu abanyanya babaggyemu okuvaawo ne bamala okukakasa nti Kampala awedde nga bamaze okubakakasa nti eri mikono gya UFM luno olunaku lwa Tarehas 26 lwe bagamba nti bayingira Kampala olwasangibwa baatuuka dda wiiki namba NRA tuli mu Kampala okumala ng'ennaku z'omwezi 2 Kampala yali yakwatiddwa dda buno bonna obukodyo bw'okukuba amasasi nti bawulugumya okuva ku Yosemite View kuba abasiri nti baali balemedde ku Yosemite View eyo yonna kiwaani ukuba kwali kukangisa kwegezesa na kukola ki Kampala temwalimu musirikale n'oku abanyanya bonna baali batolose dda abasajja bonna abasirikale buli mu peace talk zigenza okubeerawo nga munyanya yenna Kayiira wezitandikidde nga babakuba enkya n'eggulu emisana n'ekiro embuya UFM yali emaze okutwala embuya mu barracks baali bagitwala dda Makindye mu military police temwalimu baali balasaanye dda bagenze nga mulimu magye ga Kayiira gye bayita Pansa Battalion ebyokulwanyisa ebisinga byonna baali babibaggyeko era abasinga obungi baalimu naye nga bonna bakwate kati NRA bemala okuyingira bweti neyagala taking over the post ne baagala okulwana naye Kayiira yalagira amagye ge nti mubeere ki calm down temutawana kulwanagana nabo muveeyo gye baagala posti zonna ze baagala muziveemu mudde ebbali era ne batekinga posti kubanga baali batya nti bajja kubayinza okubawamba yali pulaani era oluvannyuma lw'okukola ekyo kyonna nga Kampala amaze okukwatibwa amagye gonna bamaze buli kikundi kanyomero konna bamaze okukeddiza kwe kulangirira olw'abiri-mu-6 bwe bamala okukola ekyo amagye g'omugenzi amagye aga Kayiira olw'okuba abamu baalabako nga babatta live baabalaba nga babatta ne bwe bajja ne bagamba nti bano bannaffe
kubanga mukwata Kampala amasirikale bonna buli omu omukono yali akuggyeko ku side yadyo bali bajjangamu ekitaati n'osigaza omukono gumu eyo sigino yali eyise nga n'abasirikale bafeddemu aba UFA aba NRA bonna baali bamanye ekintu ekyo nga kimaze okwasangizibwa era yali plan eyo plan gye kugambye meeting yaliwo earlier before kukwata Kampala Museveni ng'ateesa oluteeso lwasembayo amala agende mu peace talk okugenda mu peace talk yaleka ateesezza nti mu eliminating buli munyanya yenna buli musirikale yenna mu Kampala buli ali enkambi zonna zikwatibwe ng'agambye Kayiira bateeseza bonna kitujja enviiri ku mutwe Museveni okuddira Kayiira n'amuwa omudaali gw'abafumba emmere ate njagala nkubuulire bino byonna bye baguumaasa ensi bye bakola okulimbalimba eggwanga era kyetaaga nga bwe tugenda mu maaso bwe tujja kujja nkugirayo ensonga ze mmanyi kubanga nze mbadde mu struggle okuva ebbanga ddene era mmanyi buli kintu kyonna eliminatinga ya lipooti ya Andrew Kayiira okumutta yafuluma dda mu Scotland Yard era mu Scotland Yard bakimanyi bulungi n'abagundi bonna bakimanyi n'abamanyi ebyama bya Kayiira enfa gye yafa enfa ya Kayiira era nze abantu bwe bagambira nti mukama waffe Dr. Kiza Besigye nali muwagira nnyo nga ndi mabega we nnyo era nga ndi mukoyo naye ekimalako enviiri ku mutwe nti tasobola kuyimirira ku magulu ge n'ayogera kiki ani yatta Andrew Kayiira naye ng'ate amanyi yamutta amanyi bulungi era olukwe oluna baalukola bonna bonna era Kayiira okuttibwa kwe amagye ge gaamala kukwatibwa nga gali amagye ga Kayiira baagagalakira gonna gagende gabeere mu nkambi y'e Mubende nga Kampala amaze okukwatibwa ne basetting up battalion bagiyita 35th battalion 35th battalion n'ebyokulwanyisa byayo byonna bagiragira egende mu barracks y'e Mubende bwetuuka mu barracks y'e Mubende ne babalagira bagende aba officer ne command post yaabwe yali Nakasero mu nyumba yali ya state research Nakasero ku Nakasero oluguudo olwo baba luyita lutya we balagira okuteeka command post ya UFA ya Kayiira nga waliwo omuduumizi ow'oku ntikko bamuyita Major General Hussein Ada ne Major Hussein Ada Major Lutaya wa Air Force Major yali commanding chief commander in gundi yali chief of defense forces wa amagye ga Kayiira yali si Hussein Ada yali Maka Kodiri Maka Kodiri Museveni yamukwasa obuyinza n'amugamba nti mukuteeke command post yawo naye n'amusaba nti tulina abantu betunoonya tulina abantu betwagala mutuwe era abantu abo bonna babajjamu omu ku omu mwe mwalina omu gwe bayitanga Kapiteeni Juma Muwada. Juma Muwada yadduka ne yeeyongerayo n'agenda e Kenya. Ekyali kikwasa Juma Muwada lwakuba yagaananga ebintu ebiyitira ku mazzi okujja e Masaka. Yali yeetaagibwa NRA ne bamusaba ye n'adduka yadduka naye abalala bonna b'ofiisa bonna bali beetaagibwa bakwatibwa. Bwe bamala basindika e Mubende ne babagamba bakole ki ne balagira Kapiteeni gundi ne bagamba Major gundi oyo Kodiri nti bonna balina badisaaminga. Naye mwalimu bakamanda abamu aba UFM bagamba nedda titusobola kussa emundu ezaffe ebyokulwanyisa byaffe nga bwe mutugambye okubeere Mubende era tubeere Mubende. Waliwo vaawo mpitewo nga balagira era Museveni yali ateeseteese ebyo ebiseera nali mu 11th Battalion ku Primitive View n'afende Sefale Kyaligonza meeting yakyuka yatuula ekiro ennaku z'omwezi zaali nga 29 mu January okudisaminga national resistance okudisaminga abafeddemu ne UFM bwe bali basindise Mubende kuba ejjero nali ali lyegase ne bagamba tetujja kussa mundu wansi oba lutalo kubanga temwina mutulagira kussa mundu wansi kati mu lutalo nga lukyaliwo nga n'abasirikale ba UNL bakyali mu ggwanga
okugenda okututisa tetulina ngeri gye tussa mundu wansi awo musaagira ku lyanda kati awo President Museveni kyeyava asalawo n'agamba kale oba tebadisaamingibwa kati beeyunge mu lutalo bagende begende mbasindise n'ategeka enkambi n'alagira bagende mu division ye Kitgum mu kitundu kye bayita Kitgum Namukoola ewasibuka general ewazaalibwa ddala General Tito omugenzi General Tito Okello Lutwa we basindikibwa ekibinja kya Kayiira amagye ga Kayiira gonna amakumi ekyasatu mu ebitaano bakiyitanga 35th Battalion yali gundi number brigade number kubanga baali abasirikale nga bawera 8 baali bawera 10 n'omusobyo kubanga abasinga bonna abamu baali badduka baati olw'entalo olw'okubuulira nti bannaabwe babase abasirikale ba Kayiira bonna abasinga abali mu Panther Battalion gye bayitanga Panther Battalion yali mu kibuga olunaku lwe bakwata lwe bagenda mu Nile Mansion ne balaba nga bakutte officers baabwe bonna ne baba eliminate nga babattirawo mwe mwafiira n'omutabani w'omugenzi Haji Musa Kasule Wandeke yabamuyitanga Haji Abdallah K yali major Haji Abdallah K naye bamutira mu Nile Mansion yafiira awali Nkwanga n'abasirikale abamu abakamanda abamu abali mu UFM bwe babakwatira abaana abali b'esikuuti baabwe bwe balaba ne badduka ne bagenda babuulira abasirikale abasinga nti bannaye nti aba NRA bakutte abasirikale baffe bonna ne babatta NRA nekola propaganda nti abanyanya be bakutte nti Bazili Olalokero yali yadduse edda ng'ali waawe lolo ne bagamba nti yakutte yasse Nkwanga ye yasse Gundi byonna baali kulimba Bazili Olalokero yali tali mu kibuga kw'olwo lunaku Nkwanga lwattibwa lwali lwayikibuga kyali kyakwatibwa dda kati bwe batuuka ekitigumu ne babateeka e Namukoola aba UFM nkujjukiza battalion ye 35 ne batandika ogikuba indirect nga bakozesa 41st Battalion ye Pajimu ne 41st eyali ekulembero gye bayitanga kikosi kya ulinzi eyakolebwanga Kazini Major General Kazini ne babasindika batandika okulwanyisa enkambi gundi y'amagye ga Kayiira nga beefudde ng'abayeekera ne bagamba nti balwanyisa ba Erikodwa balwanyisa bakirama ba Erikodwa